abanyorera ku Bukere TV mwesimye kubanga mumufuna ibintu nga byabwerere abakyala babayigiriza okusiba obuviiri nawe oyinza okubanga ddala wandiyegombe kubeera ne saluuni ebintu bino oyina kutukola ku Bukere TV saawa zibeera nnya ne bakuyigiriza katuli mu mpaka za nviiri mu Kawempe Division abakyala baakoze batya obuviiri tubulabye wali awo ku Bukere TV oyinza okubanga abakyala bano bayisaamu amaaso mulina olugezigezi munaasonyi okukozesa ekigambo ekyo naye muntu kama saluuni mulagira bulagizi nga gwolinga gamba tomulimu gwokola gwosinga ogutegeera omukyala sooka omuwe chance akuyiize walaba nga yina ekiteteredde mugambe ti owaayi anti osanga andibadde bwe kati naye osasanga nemulekerawo okubayisaamu amaaso Bukere TV kwetuli tuli mu mpaka za nviiri mukwano kaviiri kyekano ke wasibi kaviiri bakayita crop laser kakyaliko kakyaliko nnyo kisinzira styles gyoba okasibyemu kati gwe kute kyakume kute namba 1 era ndi musanyufu nnyo okubanga nze asinze olimba kogwe nti kamba mbalire ka red akaviri ka red akagato ka red bakitegeere iye nga design era bwabeera mukwano olaza ki ekikusingisiza ekinsingisiza ekisooka face yange machi nze n'akaviri ekisooka ndi smart ndi model nga bondaba ekiddako smile naye ekuteyo bulungi nnyo ne kala gye nnina n'enjogera yange ate era n'omusibi wange kye yakozesa n'akozesa akakola abantu abasinga tebakitegeera tebamanyi kasiba bulungi nekinyamba okunsinyisa okubeera nga nsinza okola mulimu kima nange ndi mukola saluuni ndi musibi wa nviiri okimanyi nti ebintu byonna bitegeera wasoma era singa tiwagenda mu nviiri wandibadde osaana eno mu ofiisi zino ezoogerera ebo abakuutira gavumenti akadingidi mukwano katulabe ku musibi w'ono mwana muwala mukwano nga tiloli musanyufu ate nga gw'owangudde ndi musanyufu nnyo lwakuba nti twabimanyira twamanyira kuwangula amazima weewaana amanya gali gati nze mama sumaiya karwerwe ku kyomuswayiri awo ati mama sumaiya lwaki wasibye akaviiri kano otekayo akakuola emabega kale nasinzidde abamu kale bagamba nti kano akaviiri kabakadde kati nesinzirira omuwala kagwa ku mulembe abasinga bakafiisa dda naye nze nga wemanyi nengamba kanjiiye nga bwali omuwala naye muteekayo byemuteekayo kafuuze nti kali ku mulembe nabakuba nti nsiba yeetaliiko kati kaleerwe maganjo muli bakaleerwe awo kaleerwe empereerwe abeebwaya ise bono bagamba ki mbakuutira kale buli omu ayiyize kasitoma we kyayagala amusibe bulungi aveeyo bulungi ng'owange bwavuddeyo bw'ati ono batulabira munaye abokkaleerwe tetubatumidde oli mugole nga tuli mu kigambo amanya nine tubeerawo ate abe kazo bakugambye batya nga osibye akaviiri ka baŋgambye nnyumye ne bakubuuzaako bambuuzizaako olowooza lwaki onyumye lwa musibi wange ono gwe tomanyi lwaki onyumye anti abantu bampagidde ne baŋgamba nnyumye oli mufumbo ndi mufumbo nnyo taata w'abaana yagambye ati ndata wabaana naye yampaanye naŋŋamba nnyumye sente z'enviiri alina okuzikuwa buli mwezi takulyaza amaanya nimpa mukwano gwewasibye akaviiri kano nakasibye amanya amanya gange mpitibwa alisi nga mbeera kazo nyabo nze nasibye omukyalo oyo saluuni kyenu saluuni ladies choice beauty salon ekazo wavaayo ebirungi bwebiti ekazo wavaayo ebirungi era ensonga lwaki kasitoma wange abuliddwa ebigambo teyakkiriza kikyali yazza afaanana bulala ate era yagenza okufuluma ng'ali kirala kati buli yatunulako mu ndabirwamu teyeetegeera yensonga lwaki ebigambo bimubuzi bobogo osiba akaviiri kano biki byotekeddwa ogoberera nyabo ogwebale nnyo mukyala namitala bw'oba osiba akaviiri ako okusooka bakayita crop laser fashoni gye kalimu yeyakikyumukyo naye mukyala wabaleesa akaviiri aka crop laser ebintu by'olina okusooka okutunuulira kyekyenyi ky'omukyala ne feesi ye eriyo omukyala ajjange kyenyi kiwanvu nebayo omukyala jange kyenyi kimpi feesi nga ya rawundi ng'eyange nebayo ne feesi endaalo tojja bitunga kyekimu kati kasitoma wange oyo yabadde n'ensonda mpanvu nnyo kati ng'olina okutunga akaviiri nga kakavinga nekabikka ensonda ate feesi yabadde ya rawundi era nga bw'ogiraba kati feesi ya rawundi togikatako kaviiri konna n'okateeka kuli omutwe gujja kuba nga bbomu nga bokisi naye
omuntu wa face ya round oteka waka design nga kanu face no no jikuma akuma nebera nga nereba kuboga aha yensonga rachi omuntu wango yavudeyo bwatyo. Bali bati abe. Balungi nyago. Amanyago. Amanyaga ngenze na sanga tezura. Tezura. Okute kifo kya kumeka. Cha. Cha kubiri. Owa yo musibi. Tezura musibi kaviri. Spakoko. Spakoko. Oli wawa mkwani. Ndi wa Kalero. Kalero. Salon ni bajiita. Night standard salon. Night okaviri koze giye kali. I have a very cheap. Nsobira buli omu abamulaba. Abakyala bali ku masaluni n'abaami. Kigambo kyoyinza okubasigira. Customer care. Ekikulu abantu abamu oyinza okukyama mu saluni. N'akutunuulira ng'oba ayingidde mu ki. Naye n'asobola enviiriza wano. Olulala kati ng'obuviiri bwe nnina obuto nnyinza okukyama mu saluni nange ensiba. Noli naga nti kati oyo azze kututawanya ayagala ki. Ffe tetusala nviiri naye ate ng'omusibi omutuufu asobola ozikwata n'azisibamu era wuli mwogera. On the right side of somewhere. Ma, money to say so cool. I'm going to say you're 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 going to say no form of what. Alimiti ya kati board living stone in Africa. Hey. Ofuruma mwao. Yes. Togenda ateri kuchisawe. Mm. No ita Kasamba Ostero no jireka. Na ife tuliku Elshaddai Ostero. Kati mamu enviri msiba za chukumi. Neda mnange mere ya chukumi. Na yefe. Mm. Tetulima chukumi. Mama na usiba enviri. Henya bonzi siba. Kumulimo guno kumalize mubanga. Ngurude mkubange kalamu yo ya Ghana. Okay. Na ye chenviri. Muka manachi mpa. Kiko langu mweso gwabi. Ngo gwabiri. Okay. Era mazemu ibanga. Deneko. Kwa uli dempa kaa? Ningamba ntikuwa. Akaviri ni bakandeta ye. Ningamba ni grace wangi. Nino mulongozi. Kwa lingamu walao? Mwana angeno. Mwana nasamesamesamese. Na ye. Mungude na ye miaka jiringa mkaga. Kata akaviri kwa sibi bakaita? Spako. Okasiba oyino okumanya ng'osiba ekiswahili kya raundi ate nga kya kungulu n'oyiiya n'olaba nti feesi y'omuntu esobola okuvaayo bw'etyo era nze mu kusiba nadde n'enyuma naye ndabidde awo nga nze nsinze nga simanyi nti ngenda kuwangula era nsiimye nnyo abadalingi n'abaabukedde mwebali nnyo mwebalire ddala era ntumira ku bakasitoma bange n'abaana bange tize maama nambi mbatumidde. Mwe yongere banange mulemo okunyoma emirimu mujje musembere ntyali yo nnyo mu kikumi era n'abampise emikono gyange bangi nnyo nga banneeyagalira mu ati nange mama.